bwe twogera kati omukulu Yosei Tebukabulwa awamu ne mutabani we Muhoozi Kanyerugaba amaaso nno galabika nga gabakanuse ensonga efuukidde ddala ensonga His Excellency Ssekedi President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bye yabasuubiza batandise okuba nga babirozaako. Twongera obbajjukiza nti abakulu bano bakoze buli kimu ekisoboka okulaba nga balwanyisa omukulembeze w'abantu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Naye gye bakomye mulwanyisa era gye bakomye okulaga nti be baali wano bokka era gye bakomye okulaga nti tewakyali buli kimu kirina otambulira obulungi. Twongera obbajjukiza n'obbategeeza nti ate nabo gye bikomye ebintu okukyuka. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine Elected President of Uganda ng'ali wamu ku lwaffe ku lwa bannayuganda ku lw'eggwanga lyaffe ku lw'omuntu gwe ku lwange ku lulwo buli kimu kye yatusuubiza kijja kutuuka. Waawo ebimu biyinza oddireyingamu naye ffe tulina essuubi nti bijja kutereera era tukkiriza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine obuyinza ajja butwala aba baagala oba tebaagala oba atya oba ddi oba luli oba nkya naye nga pulezidenti obuyinza bwo abulina. Tweyanza nnyo buli omu atambula naffe mu mugendo guno okulaba nga tutuuka ku nkulaakulana ate n'enkyukakyuka ey'amangu ate era ey'omuwendo kulaba nga eggwanga lyaffe litambulira ddala nga balina otambula era nga buli muntu asobola okutwenyumirizaamu. Naffe tutadde ettaffaali eddene ku ggwanga lino. Agamba kasoma ffe tusanyusa okukulaba mu paradise. Zibiriza. Naye nga muganda wange wabadde akyogera awo edda okuva edda nedda abasajja bano bazannya ne Museveni emizannyo gyabwe. Kizibu nnyo kubabuuka okitegeera. Wanga ffenna bwe tukimanyi nti abasajja bano ebbanga lyonna mwenna kuba kati ffe betujjukirako bye bitono tetuli nnyo bakugu mu byo naye at least bye tujjukirako ababimanyi bajja kwongera batutereezeemu. Mwenna abajjukira Mpuuga nga yakayingira ebye active politics wano 2011 etandikira okwesimbawo awo wokutuwaaka nga akyakola era Mpuuga ono yali nnyo ku lusegere lwa Besigye mu kusobola okutambuza kipulaani kyabwe ekyo. Segera wano nga wokutuwaaka alinyiddwamu eggere kyali waabwe ng'amaze okugira kyali waabwe ng'amaze omumulemesa olwafule abantu nti nno wokutuwaaka ekigendererwa kye kibadde kya ddala kubanga ye ako kakodyo ka Museveni ye kye yakolanga bano we bategeka ebintu byabwe ye nga gyabirinnyamu eggere ayongere okufalawaza abantu bonna mbu bano baddala okitegeera. Kati wokutuwaaka waama tukirabawo wonna emyaka ejaddako 2012 2013 2014 2015 abasajja bano bajja baggulawo ebintu bingi nnyo nga mu ebyo be baggulangawo ffe abajjukirako ebitono abasajja abo bagenda ne baggulawo ekigundi ekisinde kyabwe gye bayitanga FOC bo nga bagamba mbu simanyanga activist for change osegeera nga jjukira wokutuwaaka yakaggwa okukuuma bannansi bano nga tebeebase bo bennyini abo abazannya abo okwefuula nti no kyebaliko kyaddala okwongera okwebasa bannansi. Wokutuwaaka waggwa tebabalinda kulowooza baleeta ebisimanga FOC kati FOC bw'amala okukwama kubanga ebiseera ebyo era nga bwe mbagambye nti Gen. Museveni ne bakyaliibe bafubanga nnyo okulaba nga bajja okuzikiza bino ebyabano bayongere okukuuma abantu nti nno bano Bampuuga bali ku side ya opposition esegera bwe bamala okulinnya eggere mu FOC kwekugulawo fogisi amangu ddala nga kino baakakizikiza FOC bo ne bagulawo fogisi olwo abantu bayongere ddala okwebaka okitegeera. Kati mu mbeera eyo yonna ate nga ebyo ebintu byonna era Mpuuga ne Besigye be babikulembera kubanga Besigye bwe yavanga nga ne Mpuuga waalinnya Mpuuga nga yekaza yabibala byonna kuba teri muzannyo Mpuuga gwatalimu omuzannyo gonna waliwo Mpuuga buli ogwaliwo Mpuuga nga mwali osegera era abazannyi abo bonna twebuuza obudde buno sosobola kugamba mboba gundi yafa oba gundi yakola ati oba bonna bakyaliwo bali wamu era emizannyo gyabwe gyonna gye bategekanga nga we baali n'obudde buno bakyaliwo bwe teweebuuzaamu lwaki abasajja bano bakyali bonna naye nga ebaali bateekateeka tewali kiri successful neeki okimanyi baatufuyisaako ne firimbi buli waggulu
nga buli lwaggulu otufu okumayanga akasajja ako Kabesigye kazibu nnyo akasajja ako era nga bw'owulira bino mpuga byaggulawo bino mpuga byaggulawo simanga DJ alo era bye bimu bye wowulira obukodde bwe bakozesanga mbu simanyanga fogisi era bwe buno busoti fomu mpuga bwaleeta ajja lookingira mu kiri okitegeera okumanyanga bano abasajja ate Besigye oyo yayagala nnyo okugira pulezidenti waffe amuyingize mu bipolitikisi ebyo simanga kukuba amasepiki kusimba simanga gatooke mu bikubo kuseera yali ayagala nnyo naye ndeebuuza Besigye okumanyanga Besigye tajja bbaamu magezi kye gyamazima kale ebyo simanyanga kukuba bisepiki ebyo kukuba bisefuliya entamu ze twali tugenda okukuba zaali zizo ebyo bipolitikisi ebyo ebyekisirusiru ebyo kati kankubulire okimanyi yatusimbisa n'ebitooke n'eŋŋombe mu mmotoka Museveni aveeko tufuwe eŋŋombe omusajja oyo yatu Besigye kifu nnyo mukikanulire ebiisa ekyo kankubulire olaba ogugundi gwa gundi ogwo FOC kati bana bakugulawo fogisi FOC bagigulawo bonga bakulembeza omulamu ogugamba mbu bagenda kuyonja kibuga segeera mbu bagenda kulongoosa kibuga kati ne bagiwera FOC ne bagiwera mbu simanga biseera ebyo Kawesi yali omuduumizi wa polisi n'abiwera kati olaba ebyo musimanga bagenda kuyonja kibuga simanga kukuba amasepiki buli saa 7 kati ddala nga gwe abamu ne saa 7 situka ne waka okimanyi nakubako nange eŋŋombe nali mwasa mu mwattu nakuba eŋŋombe naawe wakuba eŋŋombe ndi kucyanji Kyagulanyi alyoka najja oli customer wa Kifefe Sebo ndi former customer kyatugamba mukatazide eŋŋombe banaina kubange kati wobeerangawo nga oteka okuba eŋŋombe dokita yagambye obanga bw'ogiwulira muli Museveni aveeko embwa ezo zaatumanyiira kati ntandi alina etunuulira neŋŋamba nkugambe nze n'osanga Kiseko ow'emyaka 7 emabega n'owakakati twekweka buli omu ebyo ebisajja byali byanjasamya nnyo biri bulade amanyi gampedde ne customer wa Kifefe ngandabira ddala eŋŋombe obadde ontugisiza amazzi gwe naawe bali kikugamba gw'olina omukisa oviiriddeyo ku Kyagulanyi baatukozesa ebikolobero naye bulade kankubulire ate okumanyanga Besigye ebiseera ebyo okumanyanga Besigye ate naye okwekakasa ali akitutte ku levo ndala ekisegezo okwo kwali kwabagagga kati ŋŋombe y'emmotoka ffe twali tugenda gijjawa oyo omusiri yasooka n'atugamba woko towaaga namala natugaa kati mukube eŋŋombe nenkuba nakuba eŋŋombe nali musiru nze kade wongamba asoze omuntu Museveni aveeko nze Besigye oyo muyinako obusungu Besigye oyo muyinako obusungu kankubuulire olaba omusajja oyo Besigye ebbanga lyonna era Besigye singa yali DJ singa takyalina bagoberezi bonna sikula kuba takyusa luyimba enkuba gyakubamu yemu okuva ku makya mpaka kiro
bakyusa ebintu byali byadde ebyo nze n'ebigombe by'emmotoka saabiwulirako naye ne kati ssebo yagamba mbu buli ssaawa 7 buli olume mu kuba amaseppiki entamu zizitugenda sisaakuba ku ntamu ebiseera ebyo entamu zaabeeranga ng'okwata ku ntamu saakuba ku ntamu okimanyi kambabulire mbu Uganda yonna ekuba entamu Museveni aveeko ebintu ebyo birabisa nnyo kampulire olaba Besigye bw'avaayo n'agamba mbuno musimbe ebitooke mu kkubo jjukira abantu batono nnyo abajja okkigula otegeera kati baba beetaaga kulaba Kyagulanyi bwe asimbye ekitooke kamera ze ziba zitunudde kati Kyagulanyi bw'anaavaayo n'atagenda mu site wakati simba bitooke n'abisimba emagere bajja gamba laba olumanya Besigye naye abatanizito omunafu yaba olaba naye yaganya okugenda mu site ebitooke abisimbye magere Besigye yagenda okulaba nga ekyo kyabala abantu bakiganye olaba kuba ffe twali tusobola kukkiriza ebyo politics okusimba kuba amasepiki sabanga kujjamu mukabo omanyiirani yekwatuwa kye tutambulirako ffe tumanye ebyo bye tulina okukola ne tutalina kukola kati kagira kabeerako eyo mukomera kalekerawo tuleetera ebyo ebyekisiru kabeera eyo yali wakagira akatereka kalekerawo tuleetera ebyekisiru oleetaleeta biki nenga gulowooza kali akasajja kaseegu kakanulanga amaaso kati ne tugamba anyiize ne tugoberera sireerabira nakawaako n'omutwalo gwange awo ku paaka yadi nga kazze kalumbye ne tugamba kano n'ekitwalo kyange ne kakitwala ako akasajja koolaba akasajja nkayinako obusungu senga omanye obusungu bwoga lwaki nkakuba buteddiza wabula oyo kyensinga okumunyiigirako nali nkyalikido mu sitaawo 2011 Besigye Goodluck Jonathan yali afuga Nigeria by that time. Goodluck Jonathan bwe yayitawo mbu Besigye agenda kuyita ku Ntebe Road bannaye ne tuwagaawo ekibuya okulaawo bankuba omuggo nakati gomanye emiggo gye nali olwa Besigye baatukubako tiyagaasa afaanagana nga batunoonya bunoonye esaati n'enjijjamu n'enfuuka omulalu n'esiiga n'ebigundiku mbunzirugale feesi nfuuka omulalu nga banoonya kala emu ya tiyagaasi baatukuba kala za tiyagaasi nga gwe balabako kala gwe bakwata okitegeera obudde nalinda buzibiriire bwe buti n'enfuuka omulalu kutambula kudda waka abasajja yatumanyiira oyo nze kambabuulire olaba Besigye yankola bulungi nnyo okuba nti era nze sisobola kugamba nti Besigye yankozesa kinene kubanze ate wayina emyaka emeka oyina emyaka emeka nze nali musajja mukulu bw'ogenza okubuuka obuukidde ku Kyagulanyi leka kuwagaate kutulabisa nnyo totwambula nnyo anko totwambula nnyo tukusinga emyaka umalulabayo umalu sebo nze ni musajja mukulu ayi musajja mukulu nyanza Besigye namulaba ayi oyagala tulabisa nze era kankole jamazi oba mutuma bano baddayi hadi wa Simoloviro baali mu byalo waberanga eri evviira kati evviira ng'ani akkuba wamma omutume yali yiri Masaka mwali mu kyalo wali nga mukyayiga okukemekkererwa emmeme wamukemeke wali mpayipayi eyo Masaka etwa dawa ayi kugamba olaba Besigye nze kyankola bulungi nnyo okubanga ku mulembe we yali aleetera tayito ze eza bina Uganda nga nali siriiwo akoyogedde bulungi okitegeera muganda wange omutume kankubuulire n'ondaba wano wallaayi omusajja yatubuusa baali baatuprogramminga gwe oyina omukisa nti obuukidde ku Kyagulanyi myaka okuva lwe yayingira palamenti emyaka bw'ogigatta ku myaka gyo awo oba gy'obuukiddeko osegedde naffe awo we tutandika obbuukira Besigye
omukulembeza jagamba banange twebereremu Besigye jatugamba mbwanti ekyo kye kusosola mawanga ninga awo Besigye wenagambira Besigye tutemu wentegerera Besigye tugenze okujja omutegera fe twali tumanyi basemuju nganda nze nakuba semuju nganda tata nankubira nangamba mwana wange ogenda kutuswaza ogenda kutuswaza omusajja omusiramu semuju nganda muganda munno omusajja alwana gwolaba mwana wange ogenda ningamba tata bino bivemu era kati nesebo yekaza naddayo yanekalizamu tondetera biboza oddayo kumugamba oddayo kumugamba tata olabe wali oyokyeza tondetera biboza ebyo kasajja kafaako ningamba owaye agambye atya mutume aya toyiza kiddamu mbwate yawagirako kwa bedi bwanika awo ndi bulungi nnyo ate awo ndi bulungi nnyo